simani mbonyevu nyi. Minister Aida Nantaba agenze chileka okutasa omukadde Kevin Nantume w'emyaka 77 eyagubwa kutaka ne nyumba ye nekonebwa mu mwaka gwa 2007 batandika kutuka suka bwe bakukula kafuba kitulange bwe tukwe mu nyumba ye. Agamba nti ettaka lino yaligula ne sengaawe Maria Namagembe mu mwaka gwa 1997 kyokka sengaawe olwafa ab'ekika kye ne bamuyisa kulitalaba ne balitunda nga bwe yeekubira enduulu ewa Administrator General teyafunayo kuyambibwa kwonna. Kati ze saamanya saamanya papa tuzeewo basamanya bakitebate nnatwala omusango gwa jeni nyumba eno etandika okubaka ngerikaba Nantume yeekubira enduulu ewa minisita gye buvuddeko naye asitukiddemu era ng'asase kulambula lukomera lwa mugagga Frank Twine ng'ono ye nannyini kampuni ya Kinkizi Traders nga ye yagula ettaka lino n'alagira lukonebwewo. Amangu ago batandise okusima omusingi gw'ennyumba era n'alagira bakozesa omusenyu n'amayinja omugagga ono bye yayiwa babikozesa okuzimba ennyumba y'omukadde wakati mu by'okwerinda ebyamaanyi. Twine ne munnamateeka we Eunice Aine Mbabazi batuuse mu kifo kino okugezaako okunyonyola minisita naye n'abategeeza ng'ettaka bwe lirina okuddizibwa omukadde gwe lyabbibwako mu Mancholo. You had to inquire from the ground who owns this land before you would pay for it. That's all. Even Administrator General has no right to sell people's property. She's there to protect the beneficiary's property. My problem with Honorable Minister is before he did all, she did all this, she should have communicated first of all to the person who is apparently registered in the title. Nantaba alabudde ofisi ya Administrator General gy'agamba mbu ekoze emivuyo mingi mu kudibaga ensonga z'ettaka era n'asaba banoonyerezebweko. Ababbi abatudde omwo mu ofisi ya Administrator General muletedde bannayuganda okubonaabona, mutunda ebintu by'abamulekwa, mutunda ebintu by'abannamwandu, mutunda ebintu by'abanaku ababa bazze okwekubira enduulu mu bataasi. Ekyo kirina okukoma era nsaba IGG ayingire mu nsonga eyo mangu ddala. Ngeza essanyu lye nnina lingi nnyo simanyi ebweru awo n'ebintu nebitabwa byonna nebifa. Ensina yeerolera. Wetuviriddewo ng'okuzimba ennyumba eno kugendera ddala maaso wakati mu bukuumi obw'amaanyi. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.